Nkukulisaayo mukuumula mwoko n'enkwebaza okuba ng'okyali naffe nkyeyongera ne pulogulaamu Sayansi w'obulamu. Nze Grace Baiga, omukugu waffe olwaleero ye Dr. Mugenyi Adrian. Ono yali naffe wiikendi eyaggwa, mukugu mu magumba n'ebinywa. Tubadde tutandika sho atuzizaayo ku mabega, ate oluvannyuma ne tuddamu ebibuuzo byammwe ebitonotono bye twafunyeeko, ate oluvannyuma tugenda kuba nga tweyongerayo n'ensingo mu mugongo. Dr. Mugenyi, bakadama uli yaweereza meseji ye nga eri bold nene, n'angamba nti ffe bakadama tulumizibwa nnyo emigongo olw'okuyimirira. Buzibu ki bwe twolekedde kakati bannaffe abakozi aye tebali bokka nti bakadama nti bwe bafuna obuzibu olw'okuyimirira ennyo okola ki? Omubiri gwaffe gwakolebwa nga gulina okubaamu ne ka break a little bit here and there. Nti niwe babeera abantu abakola mu factories ez'enjawulo, nono ne Uganda bavaayo ng'emigongo gikola ki? Gibaluma. Naye nga twandigambye nti omuntu bw'aba alina egyo emirimu nti oyimirira nnyo, okutama nnyo, tandika okwepeesenga muko okole exercise okwongeza amaanyi mu ki? Mu mugongo. Kubanga tulina okukonditioning omugongo gwo okuba nga gusobola okukola tasks z'okola ki? Z'olina. Nti abakyala bangi nira nibugenda abantu bakadama be Japan abantu bonna abali ku kyo batera okulumunga ki emigongo olw'okuba waliwo topic gye tuyita economics nirwa eyo ejja kuba mpanvu nnyo. Naye kye nandisabye abantu basobola okugenda ku Facebook page yange, kuliko a lot of information esomesa abantu exercises okukola. Nadde ndowooza olwayo nja kujja ng'oyambadde shorts because I said do you know about whatever exercise which may not be olowooza leero gwe gusembye okujja ogudayo tujja kukozesa dduyiro okulaga exercise kizosobola okukola ng'omugongo okuluma okuyambako okurelievinga, naye abantu bani badde batambulamu and they keep us active as much as possible. Obadde oyogera ku bantu abalina abayimirira ennyo, ne ntunuulira katandikira show tulina ba camera people b'olaba bayimiridde ba doctors the surgeon doctors nokola surgery nabo babeera bayimidde bo. Ababoodabooda bano abatambula nga batudde for that long, naawuba ono naawuba oli nabo ndowooza bagwa mu kkuweri erimu eryo. Kaakati mu basawo, abasawo abasinga okubonaabonyezebwa n'omugongo be bannansi, bafuna nnyo enjali z'emigongo. Bwe tuva ku bannansi ne kuddako ba dentists, nabo bakola ki? Balumwa nnyo emigongo n'ensingo. Bwe tuva ku abo ne kudda ku bantu ba laabu. Nti bano abasawo abalongoosa abamu ekibayamba nti entebe zaabwe oba ebitanda babireeta ne bibeera ku level waabeera n'omulwadde nga ali flex teyeewese nnyo. Ate nansi ye ekimuleeta okuba ekibaleeta okuba n'ebizibu by'omugongo kusitula abalwadde abo bajja mu buliri different weights. Ba dentist okuba nti akutunula bwati mu kamwa buli kiseera ate entebe zaabwe tezikyuka bulungi. Abalaabu okutula ku kabenki abo ne ba orthopedic surgeons ne ba surgeons abasinga ebitanda byabwe bigenda wansi ne waggulu, so tebatera kufuna nnyo. Abaana ba boda boda batera okufuna emigongo egiruma. Naye nange nvuga piki, naye bw'oba otuddeko ka trip akanyuma obulungi ogenda n'ogivaako ng'ogula omugongo kutandisa okukola ki? Okubugoomirira. Nti piki zaffe olumu abantu bazikola service shock absorbers nezikola ki? Nezigwamu. Olinakuba mukanya n'owulira nga akoze ki? Agumazeeyo. Naye bwe otandika okuwulira ka feeding ako, omuntu andisituse n'ogolola omugongo. I'll tell people exercise z'omugongo, exercise. Naye ate tulina okwegendereza, nyinza okuba njogerako exercise. Bwe n'okeera ku makya n'ogamba aha, n'otandika okugenda okusitula kilo bitaano bitaano ate omugongo n'okukola ki? N'ogukosa. Nti olumu na exercise nazo ziri mu dozi ki? Nti tujja kukola emirundi etaano ku makya n'ekawungeezi. Kati oba physiotherapist tusinga okweyagalira ennyo kubanga ffe tuwa dozi ya exercises. Tugenderewo ku nsingo. Ensingo waliwo obugumba bubeera buli bugumba musanvu buviira ddala eno y'enkoto n'okka wansi ne bujja bwe bukola ensingo.
Na ye, nene nga betuwala wa mugongo, ntumuli muwe binyua ebiva mugongo. Bo ebiva monsingo. Binyua ebiva magumba. Aha, obusimu ebiva magumba. Buja nebuitina mudala, nebuja mukono. Nebuja mukono, obu. Abantu wamuna gama, tinata nso kufuno kusanyala la muchi, mungalo. Kati wajana ulila nti asanyala de mungalo. Ne mugamba nebuzo buli ku nsingo. Olumu omulaba omulwadde nga tamatidde. Nga mathematics tamutegeera. Tamutegeera. Kati singa mbadde nkola mu ngeri y'omugamba nti mujjanjabe bulungi. Nandibadde ku ngalo kwenteeka eddagala. Ate awo omuntu asanyuka nnyo omusawo namulaba n'anteeka eddagala ku ki? Ku ngalo wannuma. Naye ng'omugga nti obulumi buva mu ki? Nsingo. Kubanga ensingo ewava waya eziko ebinywa ebikonnekitinga mu ki? Mukono. Nti oli n'abeerawo n'azuukuka olumu ng'ensingo ekoze eki yeesibye ensikya. Gye bakuteekamu akaso. N'akuteekamu akaso. Ne nkyagala sinaba kufuna bulungi time oba omuntu anteekamu finance tukole research ku kaso ako. Tekinologi SAYANSI w'abaddugavu yenze yansobera. Kati ensikya eyo olumu eva abantu okwebaka obubi. Kati abaana bali waka. Abaana bamanyi okugenda ne iPad mu buliri na oba essimu mu buliri ku ssimu. Olumu ensinga eruma omuntu neetandika ebinywa by'omusingo eba affected. Omuntu n'atandika n'okuwulira pain ng'ejja mu kifuba. Ne bamugamba nti olabika olina mu ne pneumonia. Tugenze tutandika okiraba nti mental health obuzi. Abantu abamu babanga tebalina ndowooza, balina stress nnyingi batera okufuna. N'obulumi mu ki? Mu nsingo. Omuntu n'aba n'ensingo ng'eri stiffu nnyo. Nera abakyala abamu babaga nti omwami bw'akomawo mukwatekwateko mu nsingo. Because that's stress z'emirimu zonna zikakkane. Zikakkane. That's where most of psychological stress. Lowooza obadde owulira ku SAYANSI w'abaddugavu bwe basinga abaffe bwe baatugambanga. Endowooza yaffe ekiddugavu ne singa nfuna engeri gye tutandika okuincorporatinga endowooza yaffe eya bulijjo kubanga n'okujjanjaba okwaffe wano na olwa njogedde ku bintu bya mental health kubanga ekyo tulina nnyo obutakifaako wano ewaffe naye omuntu bw'afunanga ebizibu bagamba ekizibu tekyabiranga ky'omu. Bw'oba otandise okulogoota n'otandise bagamba wano tukutwala butabika bw'omu. Bajjajjaffe tebaakukkiriza kutwala butabika. Mwaga abayiga kati mpewo za kika kyonna ne kibeera nekituula ne mulyoka muyimba buyimbi. Mwenna ne mubeera is also that's already therapy. Nti mwenna muli wamu mukubya embuutu mulidde muli wamu okuwona we kutandikira. Nti abantu babeera mu ssanyu olumu kyanguwa omuntu okukola ki okuwona n'ebinywa bino. Sometimes bitulaga pain. Nti oba omutayinza okuli n'ensingo ng'emuli bubi olumu kiyinza okuba mechanical olumu kiyinza okuba ki psychological naye ate pain y'omu nsingo eno erina ekintu kireeta kye bayita tension headache. Nti obunywa buno mu nsingo singa bukwatira omuntu atandika okuwulira omutwe ne gujja n'agamba mpulira omutwe nga gujja mu face bwe guti ne gugenda paka wansi olumu ne nerves bwe ziba compressed mu nsingo zireetera tension headache. Mulaga nti ngulira ku side emu ate okuva bayiga bwe namubuuza oli n'atanziramu omutwe ne gutandika n'obeera stressed olw'okuba tebakuzzeemu kati neetandika. So sometimes with simple manipulations ne exercises we can relieve tension headache. Nze maama wange Shamim Namirembe wali e Kawala yagala nagamba mpulira okuzitowana azitoweddwa n'ekibegabega muno n'omutwe n'agutwaliramu n'ensingo eva n'abeera ng'aginyiganyiga n'agiteeka wali eri. Abakyala abamu naddala ewaffe wano abakyala abaganda bwe baagenda nga bakuliridde ne batandika okuluka. Batandika okuluka emikeeka egyo. Nina bw'obatunuulira ogenda okusanga nga balina ekintu ekizimbye. Si ntumba naye bw'omutunulako omukyala ojja kulaba alina engeri ng'ekisavusavu wano waggulu wano. Nekiva nti eyo okubeera nga bakutamya omugongo ensingo buli kiseera ebinywa bitandika okumanyira n'amusavu ne gatandika okugenda mu ki? Mu nsingo omwo.
Kati fenafa abakozesa amasimu sibwe buzibu bwetwolekedde kuba tubeera bwetu tiku. Waliwo a lot of research ngeyogera ku phone bagita phone neck pains nti abantu okubeera ku busumbula ekiseera bugenda bubaleetera obuzibu mu nsingo. Nga tuwunzika, remedies ki omuntu z'ayinza okukola essaawa eno okwewala okufuna obulumi obw'omugongo obw'omukifuba kino? Tujja kyogerako naye ekifuba tukireke, tujja kudda tukyogereko. Ensingo n'omugongo butabeera mu kifo kimu, keeping the same posture. Omuntu funamu akadde n'otuulamukko n'oyimirira. Twewala entuula embi, ekitwoozo y'okutuula bweoti netuule ng'emigongo giri very straight up. Naye asingaolaba abasista bwe babeera ebiseera ebisinga.